Kyagenda maaso ne kaweefube w'okulwanyisa obulwadde bwa sennyiga kolona mu ggwanga ate abali ku ddima ery'okulwanyisa obulwadde muno mu disitulikiti y'e Wakiso bali mu kusattira oluvannyuma lw'okufuna abazadde abagamba abaana baabwe ng'obulwadde buno bwe butaliiwo. Eni omuzadde alina obuvunaanyizibwa. Number one, obutayogera na mwana bigambo biri contrary. Twesanze mu mbeera ng'abaana abamu mu maka gye bava abazadde baabwe babagambye nti COVID taliiwo. Omwana n'ajja mu banne nga bataddeko masiki. Neyo mwana ono ngalina that contaminated attitude. Nagamba mwe mubiteeka konze ne tata yangamba teriyo COVID. Kitegeera mu kuddamu okugaziya okuggulawo amasomero. Abazadde balina obuvunaanyizibwa mwana wange ogenda ku ssomero naye jjukira tuli mu kiseera kya COVID. David Ssekabogo akulira okulondoola obulwadde bwa sennyiga kolona mu Wakiso ategeezezza nga kino bwe kibakosezza ennyo mu kaweefube waabwe w'okulwanyisa obulwadde buno. Banga aspect emu eyamba ku COVID is a behavioral change. Behavioral change okwata ku ndowooza y'omuntu. Omuntu n'asooka kkiriza nti ddala kino kizibu. Ffe tetusobola kugamba muntu kwekuuma ng'omuntu ye kennyini tannakkiriza nti waliwo obuzibu bwa COVID. Ono okwogera bino abadde ku mukolo gw'okwebaza Katonda ogubadde ku ssomero lya Gavin Junior School e Nalumunye. Ssekiboga agambye nti waliwo amasomero mangi agakyaganya okuteeka ebiragiro by'okulwanyisa kolona mu nkola. Nagamba nti bakwongera amaanyi mu kaweefube waabwe era nti amasomero aganaasangibwa nga gamenya ebiragiro bino abakulembeze baago baakuvunaanibwa. Tuguddewo P7 n'essomero ne litandika okukwekama abaana aba P6 n'aba P5. Ba inspectors bwe bajja mu ssomero lino abaana ne bayogera ne bagamba ffe tuli ba P7 naye ng'ekituufu ono anoonya alwana kunoonya ssente. Omukulu w'essomero lino erya Gavin Junior School Egesa Steven ategeezezza nti bonga abasomesa beetegefu okuteeka ebiragiro bya gavumenti byonna mu nkola. Amazima gali nti tulina ebibiina ebimala ate at the moment tulinawoko only 4 classes, in fact 5 classes, that is baby class, middle class, the top class ne P1 ne P2 ate nga tulina ebibiina 7. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuuze mu ddiiro lyo.